Yali mulima bikoobwakoobwa ng'ateregera abamulya bigagu empitanya y'okubibira ebibibi mbu bw'obyala agasomba akasero mu bukata nga si kagere kakya mbu ne gamala galengera omutendera gw'okulengera enkofu mbu aludde e Buddu y'alwala omusujja gwe tabaala na nsobyo eby'okwabiriza ntayi osobye ku munnandi gw'ejjingo nga tegunnafuuka ogw'enkolobwa. Nga ggwe oli mu bya kubumbujja ng'omukadde akwana, otuuke n'okifuuwa ng'okizza munda, ng'obejjereza abasambandu okukulonda ennimiro. Bataayinze batindira balamaga kaddu baligeya nkoona, tuli mu akutemyako leero, naye ng'akutemyako leero akutuusiddwako mukadde waffe Kanojja ennume weegumba ssente eyogera. Weebale nnyo mukadde waffe weebalire ddala kubeera ng'otutuusaako akutemyako. Olwaleero ndi ku mpummumpu eyo gy'olengera mpummumpu abasinga eriyo n'abaana abatagimanyi naye nga eyo ye mpumumpu. Bassebo ne bannyabo leero kiki kye mbaleetedde ku mpumumpu? Empummumpu zino ziriko ebintu bingi bye njagala ate twekkaanye era tutunuulire. Bassebo ne banyabo, empummumpu ekitundu empummumpu mu Luganda kitegeeza ekitundu ekisajja eky'ettooke ekireebeetera ku lukolokomba, ekyo nno kye kitundu ekisajja. Ate era ekigambo empummumpu kiwa amakulu mangi naye kankuweeko matono olw'akadde. Ebbeere ly'omuwala avubuse eriba erisongovu batera omwogerako nti awo omwana oyo alina ebbeere liringa empummumpu. Bassebo ne bannyabo, waliwo kye tuyita okukoonola. Okukoonola kye kikolwa ky'ebitooke okuzaala empummumpu n'eŋŋo. Eŋŋo kye kimuli ky'empummumpu. Kaakati ebyo ebimuli by'olengera ebyo bimuli bya mpummumpu bye tuyita eŋŋo. Abamu nno babiyita obunuunu. Obunuunu era bimuli bya mpummumpu. Obunuunu obwo obuntu obuvaamu ettooke nabwo bumuli bwa mpummumpu. Ate era bassebo ne bannyabo waliwo kye tuyita ebinyoonyonto. Ebinyoonyonto bye bimuli by'empummumpu. Kaakati ekiwottonono, ekintu kye tuyita ekiwottonono kye kino, kino ky'olengera. Era tulina n'enjogera egamba nti omulwadde kati anywera ku kiwottonono, kitegeeza nti omulwadde kati ali mu mbeera mbi, we batuuka okumuweera ku kiwottonono kino ne bayiwako eddagala ne bamuwa anywe, butereevu embeera eba mbi era aba anaatera okufa. Era kye tuva tubeera n'ekisooka ekigamba nti omulwadde kati anywera ku kiwottonono. Bassebo ne bannyabo, waliwo enjogera gye tugamba nti ekimuli ky'empummumpu omuva ettooke ekitannaba kweyanjuluza ŋŋenda kinoonya nkibawe wano era tubeere nga tukimanya. N'olwekyo kye kivaamu ettooke kye tuyita eŋŋo. Era tulina n'olugero olugamba nti abasajja mpummumpu zikoonolwa nnyingi mu lusuku. Ekiwotonono kino kye kikuta ky'empummumpu era mubaamu ebinyoonyonto. Ebinyoonyonto, nkulaze ebimuli byonna ebyo bye tuyita ebiwotonono. Era omwo mutera okubeeramu ebinyoonyonto nga kikyali waggulu wali nga bw'olengera ekyo. Kaakati ate abamu babiyita ebinuunu abalala obunuunu naye byonna bitegeeza kye kimu. Bassebo ne bannyabo, waliwo abasa, waliwo waliwo enjogera gye tutera okwogera nti oyo gundi bwe twazirunda, ekisoko ekyo bwe twazirunda z'ente z'abato. Ente z'abato ziba mpummumpu. Abasinga obungi temukimanyi. Oli n'owulira ng'ayogera nti oyo munnange bwe twazirunda, bwe mwazirunda enki empummumpu zino nte z'abato. Oyo ye muntu bwe mwakula naye era nga mwazannya mwembi ku kyalo okuviira ddala mu buto bwe. Oyo bwe mwogerako nti bwe mwazirunda. Gyabanga mizannyo bye twagiranga n'okwata empumumpu eyo n'ogissaamu awo obuti n'ebanga ente, abaana babiweekanga abaana nti babazannyisa. N'olwekyo waliwo n'ekisoko singa waliwo ekikokyo nti koyikoyi singa gaali mafumu gandise, era kitegeeza mpumumpu. Singa gaali mafumu ne gamala gakoonoka twandifudde abamu. Singa waliwo n'ekirala, naye kyenjagala mumanye wano, embidde tesuula mpumu. Embidde ey'ekitooke kyonna tebagitemako mpumumpu. Aa, era empumumpu ey'embidde ffe we tulabira nti ekuze kwe kukeera empumumpu eyo n'egwa yokka, lw'otegeera nti empumumpu eyo ekuze. Waliwo n'ekikokyo nti singa gaali mafumu gandimaze abantu, era ziba mpumumpu. Empumumpu bazikuba abasezi, oba oli awo ekitambo ne kitakukwata. Singa oba obadde otambula n'osisinkana abasezi, empumumpu eyo bw'ogikuba omusezi butereevu ekitambo tekikwata. Singa omwana azaalibwa ng'alina ekkundi eddene, bwe likutukako ekirira ne lizibikira naye ne liba nga likyali linene, kyokola ofuna empumumpu ey'ekitooke kya kivuuvu ne bagisalako akamwa, n'obeera ng'onyiga ekkundi eryo, ekkundi ly'omwana ng'oliza munda okutuuka we ligenda nga likendeera. Bwe twogera ekitooke kya kivuuvu muno sikirabyemu, naye tujja kireeta mu videos zaffe obeere ng'okimanya. Bassebo ne bannyabo, empumumpu ziriibwa ng'enva, ozooza n'ozifumba, bw'eba eyidde gisiike olye, naye sooka ogyoze ogimaliremu ddala gali amasanda, awo olyoke ofumbire abaana balye. Ziwooma nnyo ate ziyamba nnyo mu mubiri. Empumumpu bazisiwa ku mwenge, naddala ng'omuwemba tegumala. Gye ebyempumumpu nga bingi, ebyempumumpu biyitirivu era tebiggwa matenda. N'olwekyo wano nno nze neerekereza byerekereze olwakadde ekitooke kino oba oli awo tunaakireeta ne tweyongera okumanya. N'olwekyo empumumpu kintu kikulu nnyo bannange, bassebo ne bannyabo. Abaana muli bagamba nti empumumpu zaafaanananga bwe ziti, zaabeeranga ku bitooke. Bannange banaatuwa ku kamera, nammwe mutuyambe bannange. Empumumpu ebisinga ebikwatagana n'empumumpu mbinnyonnyodde, era ndowooza neeno ogiraba. Kale bataayi kanjire neetegule, kubanga siva we boogera yabuuka n'akabalangulu. Owejjokolera ndaba wamma akatambye ko nze ne ŋŋamba lwaki ate mwana wattu nange ntandika okusuukira ng'obukyo. Bino nno mbyetegudde bw'ati, ate omwayi yeetegula nnimiro zitali zize.